Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula ezaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu bitiibwa byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka Wipo ne bajjajjaffe mu bitiibwa byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda weppo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nzalamusa, Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo wekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, osobola okisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agukutuddemu. Nga tulina okubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri mukama waffe Almoa, oba mu bitabo gwe mumanyi nga Peter, azze incarnatinga era nga gwe tuyita omuzimu ogukwasaganya mu bwakatonda obwa obw'okukkiriza mu Katonda. So ye, ye, katugambe nti ye Katonda ali responsible ku lujja olwo bamuyita Almoa, era eyabbulukukanga Peter oba Petero. Wewaawo, nsaba okole ekikkowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanyeera mu kamwa. Yingiza ekitangaala, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu, era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyeddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo, obeere bumu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: mbalamusizaako mwenna, ndi Almoa, abaagalwa, oba gwe muyita Peter oba Petero, mwenna erinnya lyenze nzibulukiramu mu bulamu obw'enjawulo. Ndi musanyufu okubeera nga ndi wamu nammwe, era nga mmanyi bulungi nti ebiseera ebisinga ebiro si by'olina okubeera ng'oteekako essira, nedda. N'ebiseera ebisinga tuleeta obubaka eri mmwe kibasoboseze okusobola okubeera nga muzuukuka eri amazima gammwe. Obubaka buno tebulina nnyo kye bugenda kubeera nga bubawa okuggyako okwagala kibasoboseze okusobola okubeera nga mudda mu bumu n'okudda mu Buganda oba okukolaganira awamu mu bulamu bwe mutambulira mu kisenge n'onatimba. Abaagalwa, nandiyagadde abaana b'abantu okusobola okubeera nga basanyukira mu kirooto kye balimu, naye ebiseera ebisinga kizibu eri buli kinnoomu. Kizibu kubanga kirabika ng'ekyannamaddala eri mmwe, era nga kya muwendo okusobola okubeera nga mukitegeera. Kino kiviira ddala engeri wa gye muteeka essira, entegeera yammwe, n'engeri gye muwa amaanyi ekirooto kye mutambuliramu. Mu kifo ky'okubeera nga mutambulira mu kirooto eky'ebiro ebijja, eby'ebbanga, eby'okweyubula n'okusobola okubeera nga mudda mu lugendo olwo lwe muzze mukolegerana, bwe muzze mukolerera mu bulamu bwammwe nga ennyonta ey'okwagala, ennyonta ey'okubeera nga mutambulira mu bulamu obw'essanyu, kubanga yemmwe muzze mubinoonya. Okunoonya essanyu, abaagalwa, kweko okubeerawo we mubeera nga okkiriza ggwe kennyini obeere mu ssanyu, obeere nga yeggwe kennyini, yeggwe essanyu, eriggwe eddembe, era nga yeggwe kwagalwa. Kitegeera omwagalwa, kwagala tatambulira mu njuyi lumu, nedda. Kwagala atambulira mu njuyi nnyingi era ezikuleetera obulamu obw'essanyu. Okubeerawo kuno kwe kukuleetera obulamu obw'essanyu mu nsi yo. Entegeera yo. Ebiseera ebisinga yekuyamba okusobola okubeera nga osenvula mu lugendo lwo, n'osobola okubeera nga weggyako ebyo byonna eby'okuyaayaanira ebyokwewunda by'ensi, ebiseera ebisinga ebikukwatira mu nsi eya wansi. Abaagalwa, ebyokwewunda by'ensi ebiseera ebisinga bye bibaleetera okubeera nga mwejja mu ssanyu. Kitegera abaagalwa, sigezaako bagamba nti nno ebintu ebirabika nti bye bintu ebirina okubeera nga bibawa essanyu, oba bwe mutabeera nabyo nti mwe mulina okubeera n'essanyu. Nedda, naye kyengezaako okubeera nga mbagamba nti buli kintu kyonna kye mukola mu nsi eno kibayambako okusobola okubeera nga mujja essanyu eritudde mu nda yammwe. Kitegera, byonna ebizze bibatambulira mu bulamu bwammwe, mwe muli essente n'ebyo byonna bye muzze mutambuliramu mu lugendo lwammwe, byonna bibaleetera okubeera nga mwejja mu ssanyu, ne mulekeraawo okubeera nga munoonya essanyu mu miwaatwa emituufu gye mulina okubeera nga mulinoonyezaamu. Kitegera, weebuuze mu nsi yo mayengo ki g'oteeka mu nsi yo, mayengo ki era ntegeera ki gy'oteeka eri ensi ekwetoolodde. Kitegera abaagalwa, abaagalwa, nzikiriza nti simanyi bulungi kijjudde abaana b'abantu nga newankubadde nga yenze omu buli kiseera eyamanya nti tetulina kintu kyonna kye tutwala mu ggulu, kubanga eggulu lijjudde era nga ly'eggulu eryo ery'obwakabaka eryatusuubizibwa bulamu. Tetulina kintu kyonna kye tutwala mu ggulu, ne bwe zibeera ssente, ne bwe gibeera mikuufu, nedda. Kye tutwala yeffe. Kiki kye tufuuse? Kiki kye tuyize? Kiki kye tusobola okubeera nga tufuna mu bulamu bwaffe? Mu ngeri eno mbaaniriza mu kadde kano ke muli okubeera nga mutambuzaamu obulamu bwammwe. Muteeke essira eri obulamu bwammwe. Muteeke essira eri ebyo yonna mu kifo kye mulimu. Mugezeeko okulaba nga muwanga n'okutondawo ebijjukizo eri mmwe, ebyo ebigenda okubeera nga bireka omukululo eri obulamu bwammwe, kubanga bye bitudde mu butakoma. Buli kintu kyonna kye mulaba, kye muwuliriza, n'ebigambo byonna bye mumanyi mu kadde kano, mujja kuddamu mubirabe, era nga bijja kukomezebwawo eri ensi yammwe n'eri obwakabaka obulala bwonna, kubanga ebikolwa byo n'ebigambo n'ebijjukizo byonna bijja kukomezebwawo. Abaagalwa, tewaliiwo kintu kyonna mu byakwewunda by'ensi bye mujja kubeera nga mulaba nate. So mu ngeri eno mbasaba muleme kubeera nga mwekwata ku bintu ebiggwawo. Mbaaniriza mufune okutegeera n'okumanya mu kadde kano nti mulina byonna bye mwetaaga, era nga bino byonna byateekebwa mu mubiri gwammwe. Abaagalwa, abaana b'abantu, mikwano gyange, muli wano mu kadde kano kibasoboseza okusobola okubeera mu kwagala, mubeere kwagala. Kino mukimanyi nga newankubadde waliwo enjawukana nnyingi ezigenda mu maaso, nga newankubadde waliwo enjawukana, abaagalwa ng'abaana b'abantu, mwajja musobole okubeera nga mutambulira mu bulamu buno bwe bulimu, kibasoboseza okusobola okubeera nga muzzaawo obumu obwabawangibwamu. Bangi ku ffe tubuuza nti ani akola obwakabaka obwo obutudde mu ddembe, era ani oyo omuluŋŋamya ow'ekitangaala, oyo atuwa eddembe, akolagana wamu n'eddembe, era ateeka eddembe ku nsi. Abaagalwa, era ebiseera ebimu tusaba ne tugamba ffe abatudde mu butalabika Nti omwana w'omuntu ow'ekitangaala, beera eddembe, wangawo eddembe eri ensi, kubanga amaanyi gammwe ga maanyi, maanyi nnyo nnyini ddala, oluusi n'okusinga agaffe. Abaagalwa, tulina amaanyi okusobola okubeera nga tuyimirirawo ku lwammwe bwe mubeera nga musazeewo. Tulina amaanyi okusobola okubeera nga tubayambako, naye kino okulondako kuva eri mmwe. Tetusobola kubeera nga tumaliriza enteekateeka entukuvu ey'obutonzi nga temuliiwo. Enteekateeka entukuvu eno ey'omuwendo y'ebayamba okusobola okubeera nga mujjulizibwa n'okufuna obuwanguzi obwo bwe mwetaaga. Buli kinnoomu ku mmwe mugatta ettaffaali ku nteekateeka eno entukuvu. Muli wano okusobola okubeera nga mubatiganya ku lw'eddembe. Mukitegera? Era nga kye mulina okubeera nga mukola kwe kubeera nga mwebuuza ebibuuzo wammanga oba ekibuuzo kino wammanga. Kiki kye nsobola okubeera nga nkola? Kiki kye nsobola okubeera nga nkola eri ensi eno nsobole okubeera nga nvaamu ekitangaala n'okubeera bumu wamu n'ensi eyo gye neetaaga? We mbeera nga neetaaga ddembe, nsobola otya okubeera nga mbeera ddembe? Okubeera eddembe mu buli kintu kyonna n'eri buli muntu yenna. Abaagalwa, tusaba muleme kulwanagana n'abalala buli kadde, buli kadde, buli kadde. Mu kukola kino, abaagalwa, mubeera kibaleetera okubeera nga muwangawo entalo empya. Mukitegera? Entalo zino empya ze zireeta, ze zikulaakulana ne zisobola okubeera nga zireeta entalo empya eri ensi yammwe. Era ne ziyingiwala ne zisobola okubeera nga zigattaganya mu semazinga, ate ne zimala ne zigattaganya wamu ne mu sseŋŋendo. Kino muzze mukikola nga temumanyi, oluusi nga temumanyi kutegeera na kumanya ku kyo. W'obeera ng'oyagala okwagala, kirungi, naye beera kwagala. Beera kwagala. Kino kitegeeza nti olina okulabirira kiki ky'oli. Labirira ebyo by'olina okubeera ng'olabirira. Labirira ebyo ebitudde mu nda yo. Labirira abo abali mu kubonyaabonyezebwa. Labirira abo abalwadde. Labirira abo abakooye. Kitegera? Abo bonna abalina obwetaavu beetaaga okubeerawo kwo. Kubanga byonna byetaagisa amayengo. Bibawe. Kitegera? Abaagalwa, mumanyi bulungi etteeka ery'obutonzi oba ery'olulubaale oba lye muyita universal laws agafuga obutonzi. Naye nga mu mateeka ago ag'olulubaala oba ago universal laws, abaagalwa, waliwo etteeka erigamba nti ky'osiga ky'okungula. Etteeka lino litegeeza nti ensi ejja kukuwa ekyo ky'ogaba. Kyonna ky'oyagala kiva mu ekyo ky'ogaba. Kitegera? Abaagalwa, okugaba ebiseera ebisinga tekutafutibwa mu ngeri entuufu nga mmwe bwe mulina okubeera nga mukitegeera. Ebiseera ebisinga okugaba mukiraba nga ekintu eky'okuwola omuntu. Kitegera? Naye ng'okugaba kulina okubeera nga ogaba mu bwerufu, ggwe n'oleka olulubaala oba universe okubeera nga ekuddizaawo nga tolina ky'osuubira okuva eri omuntu yenna oba oyo gw'oba owadde. Tegera? Kino kye kibaleetera okubeera nga mujja mukuŋŋaanya emikisa mu lugendo lwammwe. Mwebuuze emikisa kye ki? Emikisa kitava eky'amayengo ag'ekitangaala agakuyamba okusobola okubeera nga otambulira mu luuyi olw'okwagala mu bulamu bwo. Ne kikuyamba okubeera nga weewanga mu maanyi ag'ekitangaala kyo eky'omunda. Abaagalwa, eddembe, essanyu n'okwagala kugabibwa. Naye nga tewaliiwo ngeri yonna, tewaliwo kakwakkulizo konna kakuleetera kubeera ng'obeera mu ddembe oba mu ssanyu. Kitegera? Bino byonna biva ku kusalawo kw'oba osazeewo. Omwagalwa, oli mulwadde, kituufu, naye osobola okusalawo okweyongera okubeera nga weemulugunya ku bulwadde bwo buli kadde n'ekiro, oba okusalawo okubeera nga onoonya ebitono ebyo ebitudde mu kitangaala nga newankubadde oli mulwadde. Ye ebyo ebitono ebitudde mu kitangaala bye bikuyamba okusobola okubeera nga wejja mu kwennyika. Kitegera abaagalwa, kisobola okukuyamba ggwe kennyini okusobola okubeera nga oyita mu mbeera ey'obulwadde naye ng'omanyi kiki ky'oli, ng'omanyi kiki ekyakuleeta okusobola okubeera nga onoonya mu bulamu bwo. Olina okutandika okubeera nga weezuula ggwe ng'ekitonde. Wajja okusobola okubeera nga weezuula mu nkolagana yo n'abalala, mu nkolagana yo ne kwagala. Kitegera abaagalwa, w'obeera ng'oli mu mbeera yonna ekunnyikiza, ggwe kennyini weeyogeze, yogera ebigambo bino wammanga nti olulubaale oba universe enjagaliza kirungi kisinga, era nga yeggwe lubaale, yeggwe universe, yeggwe lubaale w'ensi yo, ggwe kennyini yeggwe eyeeyagaliza ekisinga, era ng'osobola okukikola kasita olekera okubeera nga weemulugunya. Ebiseera ebisinga kizibu naddala eri abo abatudde mu nsi ez'abazungu, kibeera kizibu nnyo okulekerawo okubeera nga weemulugunya, kubanga y'ensi gye muzze muwangibwamu. Kitegera ebiseera ebisinga mwemulugunya nga tekigenda ku kwemulugunya okw'obuntu, naye okubeera nga muzuula ani eyakola oba ani abaleetera embeera eyo gye mutambuliramu. Mu kifo ky'okubeera nga mufuna okuluŋŋamizibwa okw'ekitangala engeri gye musobola okubeera nga mweggyamu ebisiikirize byammwe. Kitegeera abagalwa, kye mwetaaga kwe kubeera nga mmwe kennyini mwejja mu lufungo n'enjegere ezo ezizze zibakwatira mu nsi eya wansi, musobole okubeera nga mudda mu buvunaanyizibwa bwammwe. Kituufu nga muli mu mibiri mulina amaanyi matono, mulina amaanyi matono, naye ng'amaanyi gano geetaagisibwa okusobola okubeera nga muteekawo enkyukakyuka eri obulamu bwammwe. Mulina amaanyi, naye njogedde nti mulina amaanyi matono, kubanga amaanyi gammwe agannamaddala temugamanyi. Mukutte siteeringi ey'emmotoka yammwe naye nga temumanyi na engini gy'eri. Mukola byonna bye mukola mu mubiri naye nga temumanyi na engini yammwe etwala obulamu bwammwe gy'esangibwa. Mmwe mukwata bukwasi siteeringi ne muvuga ekyombo kyammwe. Kitegera abaagalwa, buli we muteetateeka kadde ku nsobi ze muzze mutambulira mu bulamu bwammwe, kiba kitegeeza nti mugenda kubeera nga temuyiga. Buli we muteeka kadde, buli we mutateeka kadde ku kiki kye mulina kubeera nga muyiga, abaagalwa, kibaleetera okubeera nga buli kiseera muddiriŋŋana amasomo ge gamu. We mubeera nga muyagala ebintu bikyuke mu bwangu, mulekere awo okubeera nga mubirwanyisa. Mubeere kimu ku ebyo bye mwaŋŋanze mu bulamu bwammwe, mutwale obuvunaanyizibwa bwammwe. Nga bwe muzze mukola enteekateeka zammwe ez'obuntu mu bulamu bwammwe, abaagalwa, mumanye nti waliwo ebintu bye mulina okubeera nga mwaŋŋanga mu lugendo lwammwe ng'omwoyo, kibasoboseze okusobola okubeera nga mukula mu kwagala kwammwe okwa nnamaddala, nga mwekkiriza mmwe kennyini okusobola okubeera nga muyiga buli kadde. Weebuuze ekibuuzo kino wammanga: kiki kye nnina okubeera nga nnondako mu bulamu bwange? Ngeri ki gye nsobola okubeera nga mbeera kwagala? Kiki kye nnalondawo? Kitegera, walondawo kwagala oba walondawo kutya? Walondawo nge? Walondawo futwa? Walondawo obutali bwesimbu? Kiki kye walondawo? Tukimanyi bulungi nti bino si bintu byangu eri ensi yammwe okubeera nga mubyeddamu. Kitegera, naye Nsaba munsonyiwe nsobole okubeera nga mbagamba nti kino kintu kyangu. Buli kintu kyonna kiva ku kiki ekyo ky'obeera osazeewo mu lugendo lwo. Kitegera ebiseera ebisinga kye kibaleetera okubeera nga mutambulira mu kakunizo ak'olwolubaale lwammwe nga temutegeera ki kye mulina kubeera nga mukola. Ne mutakozesa maanyi gammwe kusobola okubeera nga muwanga ensi gye mwetaaga. Ne muteebuuza kiki kye mwagala nga tofuddeeyo oba kitono oba kinene. Naye mpola mpola bw'otyo w'okulaakulanya ensi yo. Ne w'obeera nga oli mu mbeera enzibu ennyo omwagalwa, osobola ogitunuulira n'olaba nga waliwo essanyu ettono embeera eyo gy'olimu gy'esobola okubeera ng'ekuwa. Kisikira. Abaagalwa, leka twogere ku kweyubula kwammwe bwe mubeera nga mukkiriza. Abaagalwa, Ssengendo Nattimba erigenda mu eri kuyita mu makyusa ag'omuggundu era nga eri kuteekebwateekebwa okubeera nga eyimusibwa ku mitendera egiddako. Omutima ogwa Ssengendo gutandise okubeera nga gukyusibwa gusoboseze okusobola okubeera nga gugattaganya wamu n'obutukuvu obw'obwannaggwano wamu n'okukkaanya n'ebitonde byonna ebigituddeko. Mu ngeri eno omutima gwa Ssengendo Nattimba gugenda kubeera nga tegukyakkiriza ebyo byonna bye bitakkaanya nago. Kino kigenda kubeera nga kireeta obuzibu eri abasinga obungi. Abaana ba Ssengendo Nattimba, maama wammwe azze abasitula okumala obwesedde bw'emyaka. Naye kati ng'abaana bano tebakyali baana bakuze. Naye nga waliwo abakyayagala okubeera nga bayisibwa ng'abaana. Kituufu nga newankubadde bakyali bakulu. Kino kiba kitegeeza nti Ssengendo Nattimba atuuse ku bendobendo ery'okusobola okubeera nga abasaba n'okukola ebikolwa ebyo ebibayamba okusobola okubeera nga muzuukuka eri obuvunaanyizibwa bwammwe ng'abaana b'abantu, musobole okubeera nga muyogerezeganya wamu naye. Tayagala kubeera nga mulumizibwa nedda. Nga newankubadde bino biyinza okubeera nga bijja eri ensi yammwe ey'omu maaso, naye Ssengendo Nattimba tayagala kubeera nga mulumizibwa. Kyayaayaana kwe kusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku buwangiro bwa muntu kantu oba elements ez'obutonzi ezikola Ssengendo eno. Kino nzize nga njogera nammwe ebbanga eringi ppanvu ery'emabega. Kitegeera. Era nga kino kibaleetedde embeera ey'okubeera nga muwagamira ku lw'ebyokwewunda by'ensi oba ebyo bye mulina okubeera nga mubeera nabyo. Abaagalwa, tetutegeeza nti nno temulina kubeera na kintu kyonna. Naye tubasaba oba tubategeeza nti kibeera kirungi okubeera nga mutambulira bumu wamu n'amazima ag'obutonzi. Kino ne kibayamba okusobola okubeera nga mujjukira n'okukkiriza obutonzi nga bwe buli. Kitegera. Abaagalwa, kibayambe okusobola okubeera nga mukkaanya wamu n'obutonzi nga bwe mussa ekikkoowe, mukikkirize kibeere nga bwe kiri mu ngeri ey'obutonzi. Kitegera. Abaagalwa, katugezeko okulaba nga tukitunuuliza mu ngeri olw'oluuyi olulala. Katugambe nti w'obeera nga osasulira omukka ogw'okussa. Kitegera. Omwagalwa, wandibadde osiima ku lw'ogwo omukka gw'ossa ng'ogusasulira? Oba wandisiimye obutonzi ku lw'okuba nti gukuwa omukka gw'otasasulira bwereere? Kino singa obeera okimanyi, kikuyamba okusobola okubeera nga ofuna obusobozi okusobola okubeera nga oliikiriza obulamu mu ngeri ey'obutasuubira kintu kyonna. Kubanga obulamu bukuwa naye tebulina kye busuubira kubeera nga bujja eri ggwe. Obulamu tebusuubira nti nno ogenda kubeera ng'obuddiza ekintu kyonna. Kitekera. Era ng'obulamu bwo bujja kubeera nga bwetegefu okweyongera oba kwoli oba toliiko okuseŋŋendo eno. Kitekera. Naye muyige okubeera nga musiima obutonzi, mukolagane wamu n'obutonzi. Kibayamba okusobola okubeera nga mukkaanya wamu n'obutonzi bwammwe. Y'ensonga lwaki mbaaniriza okubeera nga musiima buli kintu kyonna, ne bw'ebeera nkoko, ne bw'ebeera muti, ne bw'ebeera muddo gw'odinnyako, omwagalwa gulina omwoyo gwe gumu nga ggwe, gusiime. Siima amazzi. Bw'obeera nga tonnaba ganywa, gasiime, kubanga mulimu abantu abakufaanana naye nga tobalaba. Siima amazzi ago kubanga gakuyamba. Kitegera. Siima empewo. Kitegera. Siima emmere gy'olya kubanga waliwo abatagiyina. Kitegera. Abagalwa buli we mutambulira mu maanyi gano ag'okusiima gabayamba okusobola okubeera nga muyingiwala n'okugabana ekirabo kye kimu n'eri abalala. Kitegera. Mu ngeri eno nsaba mufune okutegeera n'okumanya nti buli we mubeera n'eddembe eribamala nga mmwe, buli we mubeera n'okwagala okubamala nga mmwe, buli we mubeera n'amayengo ag'okusiima ge mulina nga mmwe, kiba kitegeeza nti musobola okugawa eri abalala. Ebiseera ebisinga mugaba ne mwagala okubeera nga mugabira abantu ebintu bye mutalina. Tuli wano okusobola okubeera nga tuyinjiwala era nga tuzze tuzaalibwa mu mibiri egy'enjawulo tusobole okubeera nga tuyinjiwala nga tuyita mu mayengo ag'okwagala eddembe n'essanyu. Kitegera. Era nga kye kimu ekirungo eky'obwakatonda. Y'ensonga lwaki wajja osobole okubeera ng'ofuuka ekyo. Kitegera. Era nga buli kiseera ky'ogezaako okubeera ng'okola kwe kubeera nga obeera n'okujjukira kiki ky'oli. Okujjukira nti oli kitundutundu eky'obwakatonda ekirabisibwa mu buliwo. Ye ggwe ekirabika ekiyaayaana okubeera nga kiyingiwala. Okuyingiwala ku lw'obulungi obw'awamu n'okusobola okubeera nga mugabana ebyo byonna bye musobodde okubeera nga muyingiwalamu mu lugendo lwammwe. Kitegera. Abaagalwa, okubeera ng'oyingiwala tekitegeeza kwe kubeera nga tekitegeeza kubeera nga okolagana na buli kinnoomu nedda. Naye okubeera nga omanya kigambo ki ky'olina okubeera ng'oyogera eri buli muntu yenna okusinziira ku mpulira yo ey'omutima. Kitegera. Bigambo ki by'olina okubeera ng'oyogera eri buli muntu yenna gw'osisinkana eri sseŋŋendo? Kitegera. Naddala eri abalina empulira ey'okulowooza nti bali bokka. Kitegera. Abagalwa, era nga njagala mbategeeze nti buli we mufukamira ne musaba kibayamba okuzzaawo obumu. Okusaba kibayamba mmwe ng'abaana b'abantu okufuna empulira ey'awamu nga ebitonde. Kitegera. Mu ngeri eno mwerabirire. Mwerabirire mmwe ng'ebitonde, mwerabirire ng'abantu. Naye temukuba oba temwesulubabba byayita byammwe. Kitegera. Ate temuddaawo kubeera nga temuwa kitiibwa bantu balala ababayitako mu lugendo lwammwe. Kitegera. Ekirala mwewale okwemulugunya kubanga okwemulugunya mayengo mangi nnyo agaleeta akavuyo eri ensi yammwe. Era ebiseera ebisinga n'okwegulumiza kuleeta embeera etaliimu bwenkanya ekibaleetera embeera ey'obusungu ne kireeta entalo eri ensi yammwe. Mumanye engeri ebintu nga bwe bikola. Kitegera. Eri abo bonna abasisinkana abantu abangi, mufune okutegeera n'okumanya eri obulamu bwammwe. Nti buli muntu yenna gw'osisinkana kitundutundu ku ggwe, kubanga ettonde erikutuddemu lye litudde ne mu ye. Kitegeera? Era abo bonna abanaafumiitiriza obubaka bwe tuli okubeera nga tubawa mu kadde kano, kijja bayamba okusobola okubeera nga musembula mu lugendo lwammwe olw'omwoyo. Kitegeera? Ekirala kye njagala okubeera nga mbategeeza nti sseŋŋendo nattimba ya muwendo era nga nnungi okuzaama, era nga ke kaseera musobole okubeera nga mutegeera ekirooto ekigituddemu. Buli we mutegeera kibayamba okusobola okubeera nga mulekeraawo okubeera nga muweereza ekirooto ne mweweereza. Kiba kitegeeza nti kigenda kubeera nga tekibalumya. Okubeera nga muvaamu ekitangaala kibayamba okukiwa okubeera ekitangaala n'okubeera kwagala ne kibasoboseza okusobola okubeera nga musikaasika ebifaanagana wamu nammwe, era ne kibayamba n'okweyubula mu ntegeera yammwe nga mufuna, nga mugaba, nga mutambulira mu kwagala n'ebintu ebiri mu kkowe bwe bityo. Abaagalwa, buli kiseera musabibwa okubeera endabirwamu oba omuwaatwa ogw'ekitangaala. Kitegeera? Abaagalwa, mubeere omuwaatwa ogwo. Era okubeera omuwaatwa ogwo ogw'ekitangaala kwe kubeera mmwe. Mubeere ekyo kye muli, kubanga obuwangiro bwammwe obwa nnamaddala bwe butyo bwe buli, buli kitangaala. Enjuba evaamu ebimyanso eby'ekitangaala buli kadde. Kitegera? Naye gwe weebuuza ekibuuzo kino wammanga nti enjuba eyo erindirira okubeera nga ebawa ekitangaala? Nedda. Yo buli kiseera ebawa ekitangaala, kubanga ekyo bwekyo bweri. Nammwe muli kitangaala ekyo, mulinga ng'enjuba. Kitegera? Yemmwe ekyokuddibwamu eri olugendo lwammwe. Nkiddamu. Yemmwe ekyokuddibwamu eri olugendo lwammwe. Mu nsi eri okubeera ng'eyita mu nkyukakyuka, amayengo ag'okwagala geeyongera okubeera nga gakulaakulana eri ensi yammwe, naddala mu kadde kano ke mulimu. Kitegera? Mu ngeri eno musuubire okubeera nga mufuna okuyogera okuva eri ffe buli kadde, kibasoboseze okusobola okubeera nga mukozesa ebigambo byaffe okuyita mu bbanga ne mu biro, kibasoboseze okusobola okubeera nga mujjukira akatiba kammwe akannamaddala. Era nga buli kiseera tubaweereza bulangiti ey'ekitangaala eyo ebayamba, eyo ey'omwoyo ebayamba okusobola okubeera nga muzuukuka eri otulo temwali twesulamu. Kitegera? Abagalwa, abagalwa, tuyagala tubategeeze nti obuwanguzi bwa ggulu, era nga buli kiseera obuwanguzi obw'eggulu buno bugenda eri abaana b'abantu. Kitegera? Obuwanguzi buno tewaliwo asobola kubeera nga abuyimiriza, nedda, okuggyako abatono abajja okusobola okubeera nga bafiirwa akakisa kano. Naye tubasaba mutegeere nti abaana b'abantu bajja kuwangula eggulu ku nsi. Tubasaba muleme na kubuusabuusa ku kyo. Kye mwetaaga kwe kubeera nga mubeera bagumiikiriza, mubeera bavumu. Mweyimirire bantoogo. Temuwanika eri obuwanguzi bw'eggulu ku nsi, kubanga yemmwe mubuleeta. Musabe eri eggulu. Kitegera? Musabire ffenna, musabire ffenna mu butonzi bwonna. Kitegera? Tetusobola kubeera nga tukola bye tukola ffe abatudde mu butalabika nga tetuyise mu mmwe. Nedda. Naye tukola ebyo bye tuba tukola nga tutambulira mu makubo gammwe ng'abantu. Kino mukitegeere. Kitegera? Kye tusobola okubeera nga tukola kwe kubeera nga tubalaga ekkubo lye mulina okubeera nga mugoberera. Naye tukoma ku ekyo, abalina okubeera nga mutambula ekkubo yemmwe. Yemmwe mulina okusabira eddembe. Kubanga bwe mutalisabira, bwe mutasaba ddembe eryo tekisobola kuba. Buli we mufuna embeera ebaleetera obusungu, abaagalwa mukkakkane. Mumanye nti buli kintu kyonna kiriwo ku lw'ensonga. Kubanga lino ssomero ery'obulamu. Mu ngeri eno kkakkana weebuuze kiki kye njiga mu mbeera gye mpitamu. Kitekera. Ebiseera ebisinga kino kizibu okubeera nga tunnyonnyola kino eri abaana b'abantu ne musobola okubeera nga mukitegeera. Naye mu byannamaddala yemmwe ensibuko ya buli kintu kyonna. Olugero yemmwe mulutonda era yemmwe mulukyusa. Ffe tuli wano okusobola kubeera nga tubasongera wa gye mulina okubeera nga muwangira olugero lwammwe oba muwandikira olugendo lwammwe. Kitegera. Omulimu omukulu eri omwoyo gwonna kwe kusobola okubeera nga gwejjukira n'okutambulira mu ddemeezi lyago oba ekkubo lyago ettukuvu ne gwejjukira. Okukomawo eri Katonda oyo akukola nga yeggwe akufaanana kintu kya maanyi. Kikukkiriza ggwe kennyini okusobola okubeera nga otegeera nti obulamu bujjuziddwa amayengo ge gamu. Era nga yeggwe nkomerero era yeggwe ntandikwa. Kitegera abaagalwa, otandika okubeera nga oyogera amazima go. Ebirowoozo byo bitandika okubeera nga biwangibwa mu buvunaanyizibwa, nga olina okutegeera n'okumanya nti buli kintu kyonna ky'okola kisigibwa era ne kiwangibwa ne kijja eri ensi yo era n'okungula ebyo byonna by'oba osize. Tegera ekintu ng'abaana b'abantu kye balina okubeera nga bakola kwe kubeera nga bafuuka bakama b'ebirowoozo byabwe, empulizo zaabwe oba emotions zaabwe. Kye kintu ng'abaana b'abantu kye basobola okubeera nga bakungula eri olugendo lwabwe. Tegera singa mubadde n'obusobozi okusobola okubeera nga mulaba engeri ebirowoozo byammwe bye bitonda ensi gye mutambuliramu ey'ekirooto, kyandibayambye nnyo okusobola okubeera nga mubeera bakalabirizi b'ebirowoozo byammwe, ne kibaleetera okubeera nga mwejja mu kubeera nga muwanga ensi mu kikula eky'obwamawubwe. Mulekere awo okubeera nga muleka ebirowoozo byammwe nga bizunga buzunzi mu nsi, ne bitandika okubeera nga biwanga ensi ate gye mutayagala. Kitegera kubanga we mukola kino kintu kye kibaleetera okubeera ng'ekitambo kyammwe kibafuga ne kitandika okubeera nga kiwanga ensi kye kirowooza nti gye mwetaaga. Naye tekirina maanyi kasita mwezuula, kasita mutegeera amaanyi gammwe, kasita mweddiza amaanyi gammwe. Mweddiza amaanyi gammwe era nga kano ke kaddako okubeera nga mukikola. Kitegera kino kyekyama ekizze kibazaaza mu bulamu bwammwe bwonna obw'emabega, musobole okubeera nga mujjukira amaanyi gammwe mugeddize. Mumanye era nti mumanye era mwekkiririzeemu nti nsobola era mu kadde kano. Kitegera ekirala kye mbasaba mubeere nga mufumiitirizaako nti temwemulugunya ku biki bye mwayitamu mu biro byammwe eby'emabega. Nsaba mumpulirize n'obwegendereza mwenna emyoyo. Buli kintu kyonna kibeerawo nga kyateekebwateekebwa. Oli mu kifo ekituufu mu kadde akatuufu, era nga kino byonna ebigenda mu maaso eri obulamu bwo byateekebwateekebwa ggwe. Ebintu bwe bibeera nga tebigenda bulungi, tegera wandiba nga wabiteekateeka osobole okubeera nga osasulira ebbanja eryo naawe lye wayisa eri omulala mu kadde ako. Kitegera mu ngeri eno kakkano odde mu mutima osobole okubeera nga oyiga kiki ky'olina okubeera ng'oyiga mu kaseera ako. Kitegera so ebiseera ebisinga mudda awo ne mugamba nsobola otya okubeera nga nkeera ku makya ne neewangira ensi ey'okubeera nga omuntu ampitako n'anjokya amazzi, kubanga waliwo naawe gwe wayokya amazzi mu bulamu obw'emabega. Kati wamulagira asobole okubeera nga agakwokya, osobole okubeera ng'osasulira ebbanja n'okuyita mu mpulira omulala naye gye yayitamu we wakimukola mu bulamu obw'emabega. Si na kindi nga n'oyo omuntu yennyini gwe wayokya ate nga yazzeemu n'akwokya mu bulamu buno, asobole okubeera nga okungula ebyo naawe bye wasiga. Mukitegera bagalwa? Mu ngeri eno njagala mbategeeze ebintu bye muyina ng'ebyokwewunda by'ensi tebirina kye bigenda kubeera nga biteeka enkyukakyuka eri omwoyo gwammwe. Tewali ebigenda okukyusakyusa omubulamu bwammwe oba omwoyo wammwe ye ggwe nga weebuuza ki ky'olina okubeera ng'okolawo okubeera nga okyusa omutima gwo nga obeera bumu wamu n'omwoyo wamu n'amayengo go ag'obulongo bwe obutukuvu. Y'ensonga lwaki muli wano ku Ssenyondo Natimba musobole okubeera nga mweyubula eri entegeera yammwe ey'obulongo bwammwe obutukuvu. Naye we mutuuka wano ne mwerabira. Mukitegera? Ekirala kye njagala okubeera nga mbajjukiza, muleme kubeera nga muwa maanyi gammwe eri ab'obuyinza be muyita gavumenti. Yemmwe gavumenti w'olugendo lwammwe. Mu ngeri eno mwewa amaanyi okusobola okubeera nga mwefuga, temuwa maanyi kubeera nga mutambulira ku ki kw'abo abali wabweru wammwe, kubanga yemmwe gavumenti ensukkulumu eri olugendo lwammwe. Mmwe kennyini yemmwe mulina okubeera nga mwefuga okusinga abalala. Kitegera? Mwajja musobole okubeera nga muzaalibwa nate mu bulamu obungi bwe muzze mutambuliramu mu kadde kano, musobole okubeera nga muzzaawo obumu obw'ekkubo lyammwe ery'amazima eritudde mu kwagala. Era kino kikubaleetera okubeera nga musonyiwa abo bonna ababakoze ebitali bituufu nga mutambulira mu kkubo ery'okwagala lye mwalondawo. Mweggyeemu amayengo ag'obunyiikaavu mudde mu kkubo ery'okwagala. Mweggyeemu amayengo ag'okutya mudde mu kkubo ery'okwagala. Kino kye kizze kibazaaza musobole okubeera nga buli kiseera nga mufa muzaalibwa, mufa muzaalibwa, musobole okubeera nga mukomawo eri eddemeezi yammwe ery'okwagala ery'abawanga. Musobole okubeera nga mutegeera nti muli bitonde ebitudde mu butakoma. Era mumanye nti yemmwe bakatonda b'olugendo lwammwe. Kitegera? Mu ngeri eno tuyagala tubajjukize nti ensi erina ebyokuddibwamu mu buli kintu kyonna kye mwetaaga kasita musalawo ne mudda mu bumu. Naye okwawukana kwe kuzze kubaleetera ebizibu okubeera nga buli kiseera bikulaakulana eri obulamu bwammwe. Naye buli we mubeera bumu wamu n'obwakatonda obubatuddemu, ne mukkiriza era ne mumanya nti Katonda atudde mu nda yo y'atudde ne buli kitonde kyonna, kye kibayamba okusobola okubeera nga muwa ekitiibwa n'okuwa ekitiibwa buli kitonde kyonna, kubanga mukolebwa amaanyi ge gamu. Tusaba muleme kwerabira nti Katonda abaagala. Katonda abaagala kubanga muli bumu wamu naye. Yabatonda mu kifaananyi kye kubanga mu yemmwe mwewanga ne mwetonda mu kifaananyi kyammwe. Era nga mwajja musobole okubeera nga muzaalibwa, musobole okubeera nga muyambala amayengo egyo, amayengo ago eri olugoye lwammwe olw'obwa ssekiriba kya ttaka, nga muleeta eggulu ku nsi. Naye kubanga bazze babatiimaya nga babalowoozesa nti kino tekisoboka, muzze mwenyooma nga temulowooza nti mulina amaanyi ago. Kitegera? Mu ngeri eno tubasaba musigale nga muteeka essira eri eddembe mu buli mbeera yonna. Temukkiriza mediya yammwe kubeera nga ebakola ki, ebalimbalimba. Wa gye mulina okubeera nga muteeka essira. Kitegera? Mulina okubeera nga muteeka essira eri ebibuuzo bibiri wano wammanga ab'emikwano. Busobozi ki bw'olina okubeera kwagala eri ensi? Ngeri ki gy'osobola okubeera nga osaasaanya kwagala eri abo bonna abakwetoolodde? Bino bibuuzo bya muwendo eri olugendo lwo, era nga y'ensibuko ey'ekirooto kye muzze muwanga ku Sseŋŋendo Nattimba. Tegera. Era nga ly'ekkubo lye mwayagala okubeera nga muleka akadde we mwasalawo okubeera nga muzaalibwa mu mibiri gye mulimu, nga mwayogera ebigambo bino wammanga. Emyoyo egy'ekitangaala egitudde mu ntegeera ey'obulamu. Nkomawo, ŋŋenda kukomawo, nja kukomawo n'amayengo ag'okwagala agasinga ge nnyina ge mbadde nago mu bulamu obw'emabega. Nja kukomawo n'entegeera kwani Katonda y'ani. Nja kukomawo n'ebyokulabirako ku kwagala okwo. Nja kukomawo n'ebijjukizo eby'olugendo lwange mu kwagala. Nja kukomawo nsobole okubeera nga mbalaga kwagala mu ngeri gye nnawangibwamu mu bwassooka. Eri buli kinnoomu ku mmwe, nja kukomawo mbawe ekirabo kyange eky'okwagala nsobole okubeera nga nkigabana wamu nammwe mu ngeri ey'eddembe. Kye kirabo kye mpa eri mmwe era kye ngabana eri mmwe mwonna abamanyi kwagala y'ani. Abaagalwa kano ke kadde mweddize ekirabo kyammwe. Kano ke kadde okusobola okubeera nga musaasaanya kwagala eri abantu bonna okwetoolola ssengendo yammwe. Kino kya muwendo nnyo era tusaba muleme kukibuusabuusa, mwekkiririzeemu. Kitegera bangi abakisobola naye mutambulira mu nzikiriza ebalowoozesa nti tekisoboka. Mukikole nga mukozesa entegeera yammwe kibasoboseza okusobola okubeera nga mutuukiriza eddemeezi lyammwe ery'omwoyo. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.